Ensi eno si Nyanggu, kituufu ensi yo si Nyanggu, naye ate ensi esobola okubeera ennyangu ng'okoze ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Mu nsi abantu tulinga engalo zino, engalo tezenkanankana. Mu nsi osobola okusanga omuntu ng'agamba nti nze obufumbo mbukooye, ate omulala ng'ateekateeka kufumbirwa oba kuwasa. Mu nsi osobola okusanga omuntu nga yagamba nze nkooye okukola, ate ng'omulala anoonya mulimu kukola. Mu nsi bw'okola ekintu ekituufu ky'oteekeddwa okukola, ensi esobola okukwanguyira. Omulala ng'atudde alowooza era apulaaninga kubo ki omuli ebinnya mwagenda okuteeka ebitooke. Naawe tuula lowooza, wa ogenda okuteeka ebitooke 20 omwaka ogujja otememu amatooke. Ensi Uganda mulimu ebinnya bingi mu makubo, naye buli lunaku wabaawo agula emmotoka empya. Era nkakasa n'omwezi guno oba omwaka guno waliwo ebibanda by'emmotoka ebigenda okugulwawo mu Uganda. Bavuga kanamba, bavuga mpya. Emmotoka kati nnyingi mu Uganda. Ensi si Nyanggu nga tokoze kituufu ky'oteekeddwa kukola. We wayita emyaka 5 nga waliwo ensiko mu Uganda, kati waliwo ekizimbe. Kola ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Ensi egenda kubeera Nyanggu gy'oli. Mukama akumpera omukisa.